Minister Vincent Ssempijja asinzidde mu kuggulawo omwalo gwe Kamuwunga mu disitulikiti y'e Kalungu ogwali gwaggala emyaka esatu emabega n'alabula abasirikale abaateekebwawo okulwanyisa envuba embi abasussizza okutugunya abantu bakikomye bunnambiro. Mu ngeri y'emu ategeezezza nti bamaze dda okutwala etteeka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu erigaana abasirikale okutulugunya abantu nga balwanyisa envuba embi. Tulina kuga nti mutuufu bukyamu. So abasirikale batuyamba bakwate envuba embi naye ebibeera eyo myalo bagigadde enjuba zikoonye kugamba katikateekewo etteeka tugambe nti bw'obanga ozze okukwasisa amateeka ova wano n'okoma wa naawe omukubi ova wano. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Richard Kyabaggu agamba nti okuggulawo omwalo kyakubayamba nnyo okumalawo ekizibu ky'obutabeera na nsimbi zimala mu disitulikiti y'e Kalungu. Nti omulimu muno gwa ssente nnyingi, guteekeddwamu ssente ya gavumenti nnyingi, babeerewo okugula bibira, tebakkiriza bantu babba mafuta, bakolagane bulungi n'abagenda okukola emirimu egyo. Bo abamu ku batuuze abawangaalya ku mwalo guno bannyonnyodde ebizibu bye bayiseemu okuva omwalo we gwaggalwa. Gavumenti netuwa amaato naye ng'ate amaato getuwadde alina kubeera ku mwalo omulungi ine katuyesu tusaba nga balukoya omwalo ogwo batuleyo okuguyamba tokugutimba obuvuba mu nvuba ennungi abo tugwetaga waliwo abatuyambako kukaa katono nengeera obuyambi tukyetagisa kubanga Somba yinginiya Dominic Muchunguzi ngono yakwasiddwa omulimu gw'okuddaabiriza omwalo asuubizza abatuuze nti Christmas kwenatuukira buli kimu nga kiwedde. Kinajjukirwa nti emyalo esatu omuli Kamuwunga, Bulingo ne Kalangala gye gyali gyaggalwa. Ekkuba lino lisakiddwa Frank Bakumbule kwa Masukuru.